sallu ala nabi ayanjule banne bwe baagala okubanga bavuganya gavumenti niwo muzimbazi yanjula banaye twefuge agenda kutola salaamu ayanjule banne abakulembeze b'ebibiina by'obufuzi ebiri wano ebivuganya n'oluvannyuma honorable Kasola atole salaamu ayanjule baminisita ba gavumenti mu dakiika nga 2 ejja kuba ewedde please. Niyazanye jaja niyazeje mukadde waffe Mbuga Supreme Mufti Maama Nnabagereka Katikkiro wa Buganda abalangira n'abambejja baswaba mwena assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbuga mu bakulembeze ab'ebibiina mulimu muganda waffe Lord Mayor Erias Lukwago, era nga bamu ku banne mulimu Honorable Ssemujju Nganda, nkakasa waliwo n'abakulembeze abalala aba PFF. Mukama wange nange nazze ne gavumenti eya Uganda empya enanga mwe muli nakulira parliamentary front leader of opposition Right Honorable Joel Ssenyonyi Omuziranyonyi, mwe muli nandibadde nsooka omumyuka wange mu kitundu kino kya Buganda Alhaj Muhammad Mwanga Kibumbi. Mukama wange nazze ne musajjawo Omunyolo David Lewis Rubongoya, Ssaabawandiisi w'ekibiina kyaffe, nazze ne muzzukulu wa Kayiira era mukulu wange Nyanzi Fred Sentamu. Mukama wange nazze ne ba MPs omuli Honorable Sewungu, omuli Honorable Kirumira ng'era oyo imaama wa palamenti. Kansabe bayimirire ebyenyanjula yatuula. Mukama wange mulimu Honorable Mulima Mayoni ow'Omukono, mulimu Honorable Abubakari Kawalya ow'Erubaga, mulimu Honorable Mwadanku Nyingi ng'oyankiikirira ow'Ekyadondo, mulimu Honorable Sekitoleko Robert, mulimu Honorable Kalwanga, era Mukama wange kyetujje tufuneyo kirasipidoni oba bakiyita Jaydeni naye ng'amannya amatuufu ye Erias Nalukoola Luyimbazi ow'Ekawuntu. Mukama wange ababaka bangi wali abali erudda eri nga mwe muli Honorable Nsanja, mwe muli Honorable Alan Sewanyana, nga mwe muli Honorable Nyeko Deriki, nga mwe muli Honorable David Serukenya, nga mwe muli ne Honorable Balinezo Nsubuga. Mulabi ayambadde enkofiira mpulira nti alina n'ekifo ky'alamuza naye Mukama wange sijja kugendayo. Mwe muli Honorable Brenda Nabukenya era ssebo, mulimu Honorable Namuga Goleti ow'Emawogola, Honorable Naluyima Betty Etho nga yatwala mu Kiso, mwe muli Honorable Nampengo Fortunate ow'Ekyotera, mwe muli Honorable Alan Mayanja Serenya, Honorable Kanyike Evans, era Mukama wange mwe muli ne Honorable Shamin Malende nga yatwala Mukama Kampala. Bangi nnyo abalala sibalabye ne Mukama wange olw'obudde nsaba onzikirize nkomaawo neyanzanye neyanzege. Assalamu alaikum.